essimu mu ddwaliro ne bakukima. Era la shak tewali kubusabusa. Tuli fi ashara al awakhir min ramadan. Tuli munaku kumi esembayo muki ramadan. Allahu akbar. Wallahi chabe kam min al nas bamekam abantu alladhi bada'na ma'ahum ramadan. Twatani kana bo mwezi gwa ramadan wal an hum tahta thara ورأينا بلي وانس واج واتكا كوزوينا تشوكو لدي الله يشاماني تشبي نانغا من تيا أكمل ساوس بطولي ممودو زايد يبان تبا بيتك سيدة باجة تبا سبا بايا نيسي وينا مكون سيكا نغا سابي كانسو وبا والو كوي كوبيدا باجة تبا سبا بايا بطولي ممودو زايد naye ekyobulabe ekisinga okuba ye muntu okuba ng'akola pulogulaamu ng'eri maaso ng'ate Allah amugamba nti aa leero yaakhe tojja kusiibulukuka wallahi malakul maut ala lbawaab eri ku mulyango egeze ki akaddeko katuuke insha allah tutandika okwogera kutubadde naye mu darusu wala batandika n'okusalako ebigambo yagambye kino nga tolina kyewayogedde tegerekese so wallahi kyankizo nnyo okubanga tuli mu ramadan ate kyankizo nnyo kya bbeyi okulaba nga mutuddeko ono wansi mweyigiriza ebigambo bya allah subhanahu wataala tebisangika abalala bali ku bodaboda sawa zino teri kuwummula anoonya sente zaidi abalala tebalina wakugenda kagendeko mu firimu wala bali waka bawummuddemu ramadan mpaji ekalubye naye allah subhanahu wataala nakukolera enteekateeka nobeerako mu kifo ekyebbeyi bwe kiti allahu akbar kati no nga tusembera omwezi ogumalako kati waliwo abawoominga weewalenyo sheitaani okutandikirako nga bagitadde ngegenda tutandikirawo era waliwo n'omulala gwoyitako nga omugamba bugambi igwe tubuza ennaku ezi nindako mbadde nakutereka naye ogenda kuntegeera mumanyiramanyira nnyo wali tubali tusirise mutujoga twasiibye nakwezi ogenda tutegeera nzaani katusiibulukuke jakakasa so baddu ba allah booluganda ramadan tugenda gimalako naye gye tusinga okutunuulira abantu bagenda kwetikka ababadde balyazaamaanyi bajja kuddayo balyazaamaanyi obulyazaamaanyi abuteekerwamu emiteeko adida naye tujja kulabako emiteeko egimu ng'omuteeko ogusooka abantu ge bagenda osookera ddala okuyingirawo waki baina allah وبين العبد وربه وليا زمان يقول وقت هو مد ني الله سبحانه وتعالى من يوم دو اسبوع كدا ونالا با باتينج اتشباند ابالي كو بنابا يمبي باسيرام كان شيرا ديكا يدي وان ويغويرا وكتنولا مسيرام يا كولمبدي نونا ريينو مسيرام نونو مسيرام يا ابافانانا نيدا نيدي نيدي namanya nti kati yiddi eri ku muzuuli ukigerao mwe walinyo okulyazaamaanya allah subhanahu wataala baada ramadan katubadde tulongoosa makisalama yagamba nti innama al amal bikhawatimiha emirimu tugiraba nnyo allah subhanahu wataala agibala nnyo ku nkomerero yaatyo era naawe omwana adamu okubala nti obadde mulongoofu ng'omaze okukola ki allah amaze okukujjulula makisalama yagamba mu hadithi emu inna ahadakum mazima omu mumwe layamal biamali ahli ljanna asobola okukola emirimu gy'abantu b'omujjana ng'omulaba enkola yi yonna kabuliya zisaala ramadan yagisiibye naye netuka okumaliriza wayamal biamali ahli nnar
akola emirimu gy'abantu b'omuliro. Akusalama n'agamba nti abaana atera okutuuka mu jjana nga wakati we n'ejjana okumuyingiza ejjana, yani wakati we n'okufa ayingira ejjana dhiraa, waliwo katugambe luta zaye katona afe eino fayamal biamal ahli nnar, nakola emirimu gy'abantu b'omuliro na Allah subhanahu wa ta'ala n'akumuyingiza. Abakyala abadde beebikkirira kansubye nti mwebikkira nti Ramadhaani yokka, wallahi abaana b'obusiraamu babadde beebikkirira. Allahu akbar. Naye balinze Allah subhanahu wa ta'ala bamukole banyoomole byonna byazze atulagira nga Ramadhaani ewedde. Njagala okukakasa tulina bw'ogenda balowooza yukhadicuuna Allaha walladhina amanu wama yakhdacuuna ila anfusihim ila anfusahum, balowooza bakwenyakwenya Allah naffe abakkiriza ababalaba, naye Allah subhanahu wa ta'ala tukakasa natugamba ti balina gwe bakwenyakwenya okugyako bo benyini. Nolwekyo adhulumu bainak wa baina rabbak, tewali nnyo obulyazaamaanyi obuli wakati wo ne Allah subhanahu wa ta'ala. Tebalamu bakusalama bamubuuza Aisha yamubuuza ya Rasulallah, singa Lailatul Qadr ekiro ekyo kinsangawo nsomedde waki? Namugamba singa Allah akozesa target nekikusangawo, qul gamba Allahumma innaka afuwun, ayi Allah gw'oli mulekezi. Manyi omuntu akulekera ye muntu akulekera nga bada asobola okukolako obuzibu nakola ki? Allahumma innaka afuwun tuhibbu lafuwa, oyagala nnyo okulekera faafu anni, ayi Allah nsabundikire sabonsonyiweyani. Naye ffe olwaliro baddu ba Allah booluganda, eyo dhulumu gye twogeddeko eri wakati w'omuddu ne Allah we, ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yakisiga. Yagamba osobola okukola byonna by'okoze ne Allah ekisaaki kisinga ate kiri wakati waffe abaddu. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqunatu min rahmatillah, abaddu bange gamba abaddu bange alladhina asrafu abononye, wallahi ffe tuli bitonde twonoona bainana wa baina Allah abononye, ne Allah natuwa amagezi atugamba ti bakole batya la taqunatu min rahmatillah, temugwa musuubi na kusaasira kwa Allah. Buli wokola ezambi tu, buli wolaba nti onsobezza Allah kolaki? Allah subhanahu wa ta'ala atukakasa natugamba inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, asonyiwa amazambi gonna. Obulyazaamaanyi bubeerewo bw'omuntu abumanyi nti buli wakikola alina kudduka eri ani? Allah subhanahu wataala. Naye obulyazaamaanyi kiki? Tukyogerako obulyazaamaanyi kiki? Ese waaleikum salaam. Amaziga gaki? Waaleikum salaam wa rahmatullah. Assalaam. Barakallahu fiikum. Mwebale nnyo bannange. Taarifati z'obulyazaamaanyi obazireese. Amaziga galimu ebika? Mbadde simanyi nti amaziga galimu ebika. Ogambye taapoowe? Kale insha Allah. Naam, obulyazaamaanyi wadhuu shay fi ghayri mawdi'ihi, n'okwata ekintu n'okiteeka mu kifo kitalina kubeera. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala natukakasa ye kennyini nti tazaala, gwe n'ogamba nti naye ndaba Maryamu ono ani yali bbaawe, ate Katonda yalagira kino, n'okubaganya n'otulako mu meeza ku meeza n'omutima gwo nga gutudde eno n'eri
Yonoteka ibiro wazobio, gweno tulenu. Nemwebuza no mzikango gama na yala bika. Amwana na wakatonda. Wadu shei, figayi mawudhihi. Amuna agenda, mchifojo kusaba Allah, nanyi ni kutonda muntu oyo, na agende uo muntu omulaguzi. Uo msamize. Namga amuna imbadi. Ayingira mkayuma nkaya uka. Kachafu chafu kala jada nti waingide wasangi wa wao muavu super naye agenze kusaba wote wadhu shay fi ghairi mawdhihi omuntu agenze noteke ekintu nogane wadde Allah tukola keri lubalembera mungane biro kotadde ani akugame nti katonda abakutadde kwe biro osozidduka tesobola katonda abanga aganye singa bukyali singa basamize tebafu walo Walo msaji yomu yei itakatonda. Mamu itawa bisaka. Bisaka eh? Yafa. Na yemu kufaku yu. Hawa gobele zibia beku bilanga masimu. Owai katonda. Katonda yafa. Gwenawe note ye chano kulachi. Wadu ushaifi ya gairi maubai. Note ye chintu wa chaila kulachi. Kubea. Nola banga isinzi wa ye Allah chikino gama kandoto ino mugatako chino obanga gama katonda tachisobole na nolo chwadiba Allah wa Uganda obriyaza manya betukyo tunako urwale robi ibnillahi ta'ala no obriyaza manya buno tugenda kuda kubriyaza manya baina al-abdi wal-abdi obri wakati omuddu no muddu Allah subhanahu mbaka salama tugama hadithi yamina tugama nti من كان عنده مظلمة لأخيه وينينا شيء يا زمان يا مغاندا وي من عرضه أولنا واسنغو بني ويتوغوا من عرضه مجتيم واتي ولن تجي نفسكايا بچالا بفومبو مچالا سوكو ككانيان غابانا ببالالا نغا وولي نغا نبو ويبالي أتو والويرا واكو ككانيان نغا تولي وو Nyinga abana webali nabategezanga botale sisente wakato ina choyina sharaf shas yani omuntu washitibwa Allah mtonda omuntu washitibwa naye omuntu abera washitibwa olaba omuntu nga afudde gozachi batugatumugereke birungi bi ntukume irdiye shitibwa che tetumujajamya twandi batumubikula tugama ati Abena magoma mujja kuyite elimu jemu mulabireko saidi zeno ata abeno mulabireko saidi zeno nela family atuwa family womunda bwabata sobodde mulaba naga masidi akusobola mutunulako khalas chuwe irbihi abantu Allah bwe baba batukidwa okufa bachuke embeera kati irbihi ekitiibwa kyo okukikuuma tuteekawo embeera zona zona zikikuume kati badu ba Allah b'oluganda Chibai tuhuli azamanya nabi ya gama manikana andahu mazulima tuli akhihi Oye na ina chiyari azamanya mganda we Min irbuhi mchitibu wache au min shayin Oba mchintuwe chiyara chona Yomsila moichi ya yogeda amaziga gachi Tampo we Omutu ya korede Min shayin Chituwe chiyari chona niko kumuli azamanya Mbakisala makumanya ya tugenda wala kukugera kumuli azamanya ya gama Antimatuala lugani Dhulu. Mungaga bama zo kukolela. Okuluisa uko nguluisa. Ujia kusasula. Na ye, oyagala Musa la Kamiro. Toba na Kamiro, ngeenda kukua. Dhulu. Mata lugani. Mungaga okuluisa uko kusasula kwa amu kwa zeseza. Dhulu. Uli azamanya. Sono uluchi wadu Allah wa Uganda. Uli azamanya bubi. Na yama ntubayo chuse chisela. Uli azamanya uli adi. Mbele ya uli juu. Oli botuka mkampala ne bakubba akubbya abera muki mugizi guyaka vena magomo abera muki eba mutegeze ze kivuga abale tana kitegeze bafala we batya bakola ninga vuluman abale bakuzisa obuyinza we bayina we ofiri mnas sange chairman nyita gambo wako msanga ya amiru Hato imamu wapata nakona mto yina chujia kora. Imamu ya koze chua. Chuhuede imamu ya tuina tepinza mungu ambako. Manu ambake hala.
ani yabagamba nti Allah bakusitula ekiddaala ate gwe okola ki. Musajja omu Rashid, Rashid yali azamanya abantu mu bukulembeze bwe, batukomuggalira yalina bye yali azamanya ne byayisa obulungi, yamukwata ne bamuteeka muki mukomera. Bamala omuntu samukomera ne mutabani we, mutabani wamugamba nti ya abad taata kunna mulukan, tubadde bakulembeze kati olwaleero ffe bakolaki, wakunna namur, tubadde tulagira kati olwaleero tuli mamur, ffe bewalagira. Namugamba nti mwana wange, ezo zonna zoolaba duwa zabaki zabantu betwali azamanya. Wallahi omuntu gwe bali azamanyiza edduwaye mbaka salama yagamba nti ittaku, okumanya ombaka yagenda wala yali asindika Maadha Yamani, okumanya obuli azamanya bwagenda wala yali asindika Maadha Yamani. Namugamba nti ya Maad, ogenda Yaman naye ittaku dawatu madhulum, onamusindika ambasada mupya amusindisewa Yaman mubyamukuutira, yamugamba ogera sisinkana abantu bapya toberangako nabo, empisa zo zawukana nabo. Ittaku dawat madhulum fa innaha, naye mazima edduwa y'omuntu ali azamanyiziddwa laisa laha, yo nga yo teyina gigi bainaha, laisa laha hijaban, teyina gigi wakati waayo ne Allah subhanahu wataala. Etuuka direct hadithi nyo makisala agamba la turfau dawatu madhulum, omuntu ali azamanyiza edduwa eyambusibwa fauka lghamami, nebera waggulu waki webire. Allah subhanahu wataala namugamba lanansurannak, tofaayo tujja kukola ki, tujja kutaasa, tujja kwanukula edduwayo gyosabye walaw bada hin, niwaliba waisewo kaki kaseera. Jamaatu lkhair, abantu bali azamanya ne bayinaayina, gwena olabanga yewekitalo bantu bangi bagagga naye ng'ebyobugagga byabwe tebirina kuba byabwe, biri kuba ki? Oyina ettaka lya banne lyonna n'atagambwako, obuli azamanya bwagenda walo njagala obubaka sayanamu dhalim, abali azamanya beebaka sobola okubba ettaka lya banno n'obagoba mu nnyumba nebe, abali azamanya beebaka bafuna kutulo n'abaana baabwe ne bafuna nekyebalya, yanamu dhalimun walmadhulum lan tanam, bebali azamanyiza tebeebaka. Sabi naba basaba Allah subhanahu wa ta'ala, ayi Allah msajjo omulaba, Allah natukasa wa ainullahi lan tanam, iso lya Allah subhanahu wa ta'ala teryebaka. Tulowooza nti inna Allah ghafiran amma yamalu dhalimun, timulowooza nti Allah mugayaafu ku buli azamanya abantu bye bakola. Obuli azamanya obuli wakati w'omuntu akulembera abantu ne bakulembera obwo bukambwe, kubanga ono akozesa obuyinza obwamuweebwa ssemateeka n'abakolako emikolo, tolina kyogenda mugamba n'abali azamanya nihaibatin, tolina gyogenda kuwaba n'obeera naye. Wallahi abakulembeze kyovula Umar bnu Khattab, law aada Umar bnu Khattab, singa Umar bnu Khattab yakomawo wano n'akomawo mu nsi, ayinza okutemako abantu esinga basinga obungi abakulembeze. Umar bnu Khattab, waliwo omukulembeze omu, waliwo kisa limaratin ajuza, mukyala mukadde yali mukyala mukulu akuzeekuze, nga waliwo ne kabaka fa amara n'alagira bamuzimbire ki olubiri, bw'alagira bamuzimbire olubiri ne bagenda ne baluzimba mu kifo we baluzimba, naye abaluzimba wajadu hunaka khiyam, basangawo akayumba abagitwaniise tenti, abarabu basula nnyo mu ngeji waliyo omusana basula nnyo mu nyumba bwezikiwezi naddala abanaku, waberangawo weema y'omukyalo omukadde nga weyakuba enkambi wawe siwani, ne bazimba bali olubiri ne balumayiza oduzimba ne luyita ku nyumba y'omuki, teruyingidde mu nyumba ye wabula ne luyita ku nyumba ng'ennyumba eri yeesigamye ku lubiri ku kikomera ky'olubiri lwa kabaka. Kabaka olwamaliriza n'alagira kabaka olubiri n'amaloduyingira, kabaka bakabaka bo
tebagenda ku site vakufa balero muntu azimbe nyumba azimba room zezi msanga ku site ogama muzimbi ina lengo ize zibira ku site sanga abera usabi na chichi mba dente ka wanulumza oli mu bazimba nze niba kabaka tebagenda ku site ndo sana bakulembeza abanene abamu tebagenda ku site kati kabaka yagenda kuyingira nyumba bajimaliriza agenda okutula bwati ali waggulu eri mu kasulu ye ngalaba ku mabbali kuliko akayumba akakadde n'abuuza enyumba yandi bamugamba nti li ajuz ya mukyala mukadde wajadnaha twamusangawo bwe twali tuzimba ki nyumba bwe twali tuzimba olubiri n'alagira kabaka damirwa mugere mujjewo ne bagenda ne bamenya ennyumba negwawo fa asbaha ramada bakimenyamenya yonenene kadde teyaliwo ageze kunonya risiki falamma ada alajuz mukadde bwe yamala okukomawo nazara ila nas yatunya abantu abali baliwo nga bonna balaga banakuwavu naye kenyini natumya ennyumba ye ramadan nga tekyaliwo farafaa yadaha ila sama nawanika emikono gye mu bbanga fadaa allah nasaba allah wahiya tabki nga bwakaba uyo duwayo mukadde gye yasaba yagamba nti ya rabbi ayi allah wange in kuntu ghaiba bwemanga nze nanyini nyumba sibaddeewo nga ngeze kunonyamu riziki fa aina kunta ya rabbi gwobadde wange bamenya ennyumba yange omuntu akubbye tubaddeewo yahe muwabiri wamu mbuza allah ya allah wallahi sibaddeewo nebakola bati mukyalo omukadde yawanika emikono nagamba ya rabbi ayi allah wange in kuntu ghaiban nze mbanga sibaddeewo ngeze kunonya riziki fa aina kunta gwobadde wange bamenya ennyumba yange fa arsala allahu malak allah nasindika malak wadammara alqasr nemenya olubiri watuwafia malik fi lkasr kabaka nafiira muki mu lubiri so badduwa allah aboluganda mwegendereze abantu bemulyaza amaanyi abamu edduwa zaabwe ziri mu stajabu gwe wewaana bwewaanyi bwenakubbako kiri wakola ki yindako allah jakulaga kyeyakola obulyaza amaanyi okumanya obubi allah subhana taala yagamba nti ya ibadi mu hadithi alqudusi yagamba ya ibadi abange mwe baddu bange inni haramtu dhuluma ala nafsi bwabanga ye allah katutonda ye obulyaza amaanyi yabukolaki yabwegobako wajaaltuhu bainakum muharaman nembufuula nga buli haramu wakati wamu kati gwosinziira wa gwenga gwomuntu wene namagoma nakitokolo wa nsangi kitemu nogamba nti kati nze obulyaza amaanyi bulabika kisiboko kiwedde katutandikire wali wetwakoma na sibwe kiri teweta mulimu guliko obulyaza amaanya nolwekibaddewa allah booluganda tufube nnyo okulaba nga tulwanyisa obulyaza amaanya wakati waffe ne wakati w'abaddu abalala kumanya obulyaza amaanya waliwo kiso emu ya bilal ibun rabbah bilal ibun rabbah teri muntu yasinga mulyaza amaanya nga umaya bun khalaf yali bosi wani wa bilal bilali bamuleeta umaya amaze okumugula muddu bilali akkiriza obusiraamu umaya nagamba olimbo ojja kuddawa mu kafiri yamukuba natuka ekiseera nga umaya ye yakoowa napangisa abakuba mu musana hatta bilali yatuka ekiseera nga ma yastatiia yetekallam tasobola kwogera ngaomuka mutono natekagamba ahadun awe basajja bilali gwetwogerako mumanyi sahabiyu aljalil abantu basahaba banoona okwaziina nabbi nabagamba nti alimuhu bilal mukuyigirize bilal mwepankapanka ba umar bun khatab baloota okwaziina nabagamba mukuyigiriza awal man yeyomukubasoka ddala okuyinya kukaaba waggulu nayaziina bilal bun rabah umaya bun khalafu yakuba bilal abubakar siddiqi radiallahu anhu asanga bilali bamukubye takyayina kyali nabuuza umaya omutunda sente meka namugamba
ampa muzo mpato ya faja chaira cha solo kora na muwasente zia mugamba na mugamba genda minal an anta hur ukufano yungu wali na genda bilal na genda yungu makasalama na nangu kubaya yungu makasalama na yungu kaswatu albadiri otaru nyinyiti de buli mtu anonya abasilamu buli mtu anonya guwakulachi gweye nganga bilal bun rabah yanonya umaya bun khala wallahi na mtu nuya umaya ngarieri na itakubano wona nganonya wallahi nga yakala musa sura na kwa umaya bun khala na mgamati inna jauta al inna jauta minni gwe wolerobo wona gwe umaya la anju ana zisigena kuona abasaka basaba wangu miyagama fata'anahu namfumitechi so fasayha umayya bin khalaf nare kana hatta sami'a abantu bonna bali mu talu baulida dobozi ya umayya bin khalaf biyamayizo kumutta mujjewo nagederi abakari atuka yagene wa abdurrahman bin auf abdurrahman bin auf namtunu ya namgamat al'ana istarahta ya bilal ukakanya ya bilal bilal namgamati ليس انا فقط سين زكا كانين زكا وابولا انت اسيزا بضع فما انجي نيو عادة بابن يرزو يوم سج ويزو كل يا زمان يوم انتونغا نيو يوم انتو سي اجنو كولا كو ابولا سي اجنو كو وكتو ساكو مبيري سيمبا يو نغا والي ومولانا اجنو تتاسا فن اجنو تتاسا فن بول يا زمان سو وبول يا زمان يا شغامبو چينيني سي چيروني نا چيتي اندكا بانا كتو رايرو والوانا بانتو بول يا زمان Landi yodi ya kubanja na yoli kautegabana. Mugambe sidi u. Urumu uyani we kukuma. Owo na uyaza amanya ya. Vayo msajyo mbuli la mazima. Chondaba wano. Sidi wa kusa sula. Adja kuchitegele. Nam. Umar bin Khattab. Walwo. Umar bin Khattab. Yalimu kurembeze. Rumu yali yalimu baitul mali. بيت المال اتجيكا صدقيني بودي يمن صدقيني بودينو اتجيكا زبانغا بانغا فجاء الرجل امسجى نجا نسيك انا عمر بن الخطاب كان يشتكو اليه نغامو اموا بلا مغام يا امير المؤمنين اغلى موا بلا رؤوس غا جاريس يا امير المؤمنين امير والي بيزي امير والي بيزي يا امير المؤمنين يا عمر بن الخطاب يا امير Uma nachukua mrudi kumya ino mgogo wa kwata nachukua mrudi kumbwati na mkona ko mugowa. Sajana gamanti jiitu ilaika ya amir nze joli nganze kwa bidonza twe onkubye mukubi. Na agenda. Bwe agenda Umar bin Khattab na umuzabyo nabi ali akola. Na lagiro mukumi ali awo na mgamanti muyite mundete lo msaji abaddao ne bamuleta. Umar bin Khattab na kwato mugo na mgamanti ya يا رجل اقتص مني كواتم غبنون زيدي زين كوبا وين بدين كوبي كوينا ما تبالي بولي يا زمان زانو كانوا غا مناي منا كوفو ميتشي فما بوي تشي مدن سابا او تشين زيدي زين او عمر بن الخطاب قلتو نيميا كو عمر مومن عمر الله اكبر عمر بن الخطاب رضي الله عنه نامبز مو خليفه Yafuna kadi ye kuponi muyingize jarangaliwa kunsi Umar bin Khattab radiyallahu anhu huwa sahabi ya sahabi yajiro maksala namgama ya rasulullah dunia fisiye ndufu wachi tukowola mchama tugende tubakowole baje Umar bin Khattab radiyallahu anhu yomu kubasajja abasenguka ogende Madina misana ngese mutia yayimira misana nga bolaba abantu badukanga kiro bantu baleme balaba misana dhuhura nga na imirali n'ensolo ina gavana engenda neye ulile kifuba ngenda kuyita wali tusinkane iyo toke Madina yo Umar bin Khattab eyawanga rai ebirozo byo maksalama nabikiza daga tugende kuchani kuja Umar mwinzo kuba ne woto tesa ewo nga to tesa malo kutesa ne bakuuliriza
Uya buizi nga abatonga baseka abakulu nga banyenya mutwe. Sajja watu. Ne Umar ibn Khattab yaitanga ra'ayi. Min ni nafsi nga yeke nyinya zera ga ya Rasulullah la bote nga tukoze tutimu sila wani tukwa nagama mbaka nagama nti Umar tugene Umar cha gidi. Yoyo kutuogira kubura Umar ibn Khattab. Akwa tumuga gama msajja ektasu minni. Nziriza. Msajja mkamati. يا أمير المؤمنين أترك حقي إلى الله أعيسوك يعني يجيكوا سيزا الله كاتوا سنغاني وامون والوانو أنو متوقف أغامان أتوا سنغاني وامون أغامان أقولوا سانزي سيسالة نانجي وبسينا باندي أزامانيا نغوري يسيقوي لكوبالي أبامولي أزامانيا أغلقنا توقع ويتو جاكوبا متشينج لا تجاكو سبوكا Umar ibn Khattab atunuira omukyala atunuira omusajja omusajja amugamba nti aturuku haki ila Allah Umar nasembera namugamba afu anni atlisi nsonyiwa kale watusobola kukolaki kunziriza sa musonyiwe Umar nga jja amaziga famasaka thiyabu rajul nakwata engoye z'omusajja omusajja nga yeeyongerayo emabega nawawula Umar ibn Khattab Umar amugamba nti afu anni nsonyiwa Saji ya genu kula Umar ibn Khattab wallahi achitegeza haka lako msonyiwa. Namgama afautu ank. Mkozeji. Kusonyi. Umar unamuta. Nadayu mbaitu ilmal. Ni igalia. Nga uya. Omutima gukozeji. Gutoro kose. Neba tuwanji wano. Umar okunyi zono. Nomuli azamanya nogama. Waliku kubu walugu weito wama. Inenye namuli azamanya. Nove wakanga leo kabali azamanya mukubo oli muli azamanya joko ile oli muli azamanya ngo ina nejo yakalo gendo li azamanya tugambo oli mukabate kanene Umar ibn Khattab bwatu ya afana gana lumu Umar ibn Khattab ya ekiro kyali akikasama mu emirundi ebiri akiteekula mu emiteeke meka esatu muteeka obusooka agenda alambula ku bantu bakulembera Wano msira masomolo kulwala wallahi nga namiru ne imam tamanyiti mulwatte ne neiba nga tamanyiti oli mulwatte Nyinga sibo kyandi badde yandi badde enkola ndala nnyo Amiru mumini yalambula nga matu eba kulembera kiro nga omala okusala isha na itam nagera na abalambula abano bali batya abasuze batya abano bali de bantu bali de Lumu yatambula nava natambula ko nasembula ko nava ko mu Madina nagende yo mudungu atuka mudungu فراء الخيام نارينجرا ويما نجري مدونغو يوكا ناو فسمع الأصوات ناو إلى ياما لبوزا غوغيرا ثم تقرب إلى المخيم ناس مبري والي تنتي بياتوكا يو يسانغا يوم مشالا مالي موكا تالا نغوالي يوم مشالا مكاد أين بزوكروبي أبزوكروبا كابا باتو ومشالا نغتادي تامو كوتشوتو mulimu amayinja alimbalimba abaana bato basobole okwebaka babeerawo nga baguma nti bakola ki bafumba Umar ibn Khattab natunuira omukadde wallahi omukadde abaana bakaaba omukadde n'ava we yali n'agenda n'awanika emikono n'agamba nti ashku umaru ila llah nga bwakaba amaziga ashku umaru ila llah mbabira umaru eri allah subhanahu wataala mbabira umaru eri allah subhanahu wataala kuba akafaananyi ng'olaba omusajja akuwaabira olaba omutima mugamba ngenda kuwaabira ku poliisi jangu tuteese kata kuwaabidde wa allah kamala byonna abantu baga ngenda kuwaabira wa mungu genda olope naawe ozanze sisaba naye Umar ibn Khattab omukyala awulira omukyala mugamba aturuku haqi ila llah ensonga yange yamugamba nti ashku umaru ila llah mpabira umaru eri allah mpabira umaru fataqaraba umar umaru nasembera kamukyala ono kyampabire wa allah namugamba nti namugamba lwaki wabira umaru eri allah namugamba nti umaru ye mukulembeze waffe naye tetulina kyetulya namugamba nti kaifa umaru yantegedde atya ti ngaoli eno anti baidi fi sahara oli eno wala mu ddungu yantegedde atya nga ye ali eri Uyo mchala chia mudamu ya mgamba ayali amuruna ya kuwate nsonga zafe wa yagfila anna natuwe fuya nata fayo kujeturi wa kuwate wukule mbese wa kuwate wuyizi uyo msanga wa kuwate wufuna nsua wa famile yo tuba fako ayali amuruna abafi ya kuwate wukule mbese wa yagfila anna ayena utukulachi
n'otusuulirira omukyala Omar bwe yawulira ebigambo ebyo n'agamba omukyala mbadde nsaba ŋŋendeko ŋŋende kuyiyizeyo ekintu kyonna kyonna ndeete tukole ki n'agenda bwe yatuuka ku Baitul Mal n'asangawo Haris omukuumi wa Baitul Mal n'amugamba nti ya Haris ahmil alayya daqiqa ntikaki ahmil alayya daqiq ntikobuwunga ngagenda butwale kuyambako mukyalo oli omukuumi yeewuunya nnyo tuliya president agamba ntiki ntikobuwunga n'amugamba nti ya amir ma fahimti jayida sitegedde kyoŋŋamba ahmil lak nkusitulireko am ahmil alayk n'amugamba waihak thakalatka ummuk obadde ki n'amugamba nti ahmil alayya daqiqa satahmil anni wizarati yauma alqiyama ogenda kunsitulirako ku bizibu byange yauma alqiyama n'amutikka Omar bin Khattab najja n'afumbirako omukyala bwamala okufumbirako omukyala bulungi nnyo ne balya omukyala Omar wabagera n'amugamba muvubuka yamugamba sooka ojje n'amugamba anta ahaqu bil khilafa min Omar gwasaana obukulembeze okusinganyi ayogera nani Omar n'amugamba ojja kujjako enkya keera mu kasr keera mu state house ŋŋenda kwogerako ne Omar keerayo jje omukyala n'akeera najja wabula bwe yatuuka amaaso yagakuba kwani ku Omar wabula amaaso bwamala gakuba ku Omar n'alaba eno emabbali waliyo Omar bin Khattab waliyo Uthman bin Affan eno waliyo Ali waliwo Abdurrahman bin Auf bonna bayita ya amirulmuminin fastagrabat n'atya neyeewuunya nnyo n'ayagala okudduka Omar n'amulengera n'amugamba nti ya hajja yumiirako mawo ojangu n'amugamba nti embeera eno mbadde nkusaba ekintu eki nsasule ebbanja lye mmaze nga mpunyaza amaanya amirul muminin namga yogera sente nzikoleki nzikuwe ebbanga lye mmaze nga nkulyaza amaanya nga sikulambula namga omukyala n'ayogera sente Omar n'azikola ki n'azimuwa Omar amala ozimuwa Omar n'agamba omukyala nti khali naktubu lwathiqa leka tuwandike endagaano eraga nti nkusasudde obulyaza amaanya bwe mbadde nkukolako ne bawandika endagaano omukyala nateekako ekinkumu omukyala amala okugenda Omar agamba bana abasajja basahaba bamujiba emabbali n'abagamba nti imitu singa Allah agera neefa ijal hathihi lwathiqa mukwate endagaano eno fajalha baina jasadi wa kafini mugiteeke wakati w'essanda yange wakati w'omubiri gwange n'essanda laali alqa biha allah oba oli osobola okusinkana ngenda kusinkana allah subhana wataala nayo mutegeeze nti omukyala namulyaza amanya naye namusasula oyo Omar bin Khattab Omar bin Khattab yali adilu nnyonyonyo mu bukulembeze bwe kansembyeo kukiso eno insha allah Omar bin Khattab yatambula ng'ayina waliwo omusahaba amuyita Abdullah bin Salam basahaba bagenda Omar asindisa ejje bawambe Baitul Maqdis batuukayo bamaze ogiwamba abasajja bakisiisa abaaliyo bakabona baayo babagamba tulina bisumuzo gwe tugenda duwa okujjako ani hakimun adir omukulembeze omwekanya banaga atukubire amiru muminin ne basindika ebbaluwa eri amiru muminin najja mukutambula yayita sahabi yayitibwa Abdullah bin Salam namugamba Abdullah bin Salam ŋŋenda kusinkana abasajja bali bagenda tukwasa bisumuluzo naye mbadde nsaba omperekereko namugamba naye obuzibu tulina tulina ensolo etya zonna zagenda mu lutalo tusigazawo ensolo emu aye tetusobola gitulako bameka laba Omar bin Khattab aleeta ra'ayi amugamba nti ya Abdullah bin Salam tuulako bwe tuulako atuula waggulu yasoma Qur'ani ali wansi ng'owuliriza bagenda mu lugendo bava Madina bagenda eri ku Baitul Maqdis ne batambula amiru yasooka waggulu n'asoma takra al juzus juzu osoma ejuzu wa ana asma nga mpuliriza thumana bwetuka taniyo nga nawe osoma nga nawe odda waggulu ng'otuula nga nze nzira wansi nga ntambula nga mpuliriza yani atudde yasoma ono atambula awuliriza ne batambula olugendo tani ya Omar netuuka nevaako ono n'alinnya Abdullah bin Salam ne tani ya Omar Abdullah bin Salam nevaako n'adda wansi
ne batuuka baba nate okutuuka wali wo rusenyu we wati banate okutuuka ebagendo tuuka nga Abdullah ibn Salam taniye yeddako amiru agenda tambuza bige chokanga waliwo ebisoto waliwo amazizi waliwo ebisoto ne batambula Abdullah ibn Salam namugamba ya amir kino nkisaba nganze tani badde yange nimbadde njikusaba gwoli nye nze ntambule nze si ya amir ya tukira singa na basajja bali namugamba nedda sewo twakoze endagaano arqab linya na linya amir almu'minin natambula mu bisoto nasike kanzu ze bagabe bisoto byamujule entumbwe zonna atuuka we bali abasajja bakisisi bamulengera bamutunuulira batibaga musajjuno nga wanjawo we wunye amuwerekeddeko talina kuyadde ebisooto wabulona ali mu bisooto atambula bwati Khalid ibn Walid yali yajja misinde n'amuzza ku bbayi namugamba ya amiri muminini kikyokola abasajja bakulinze tugenda tukulinze basajja bakulaba wenejjudde ebisooto gwe amiri muminini basajja balabe we bafaanagana amiri muminini yamugamba waihak obadde ki namugamba nti kunna adhillah twali bawansi فأعزنا الله بالإسلام الله ناتوه بسلام بسجد بريو الله لبا عمر من الخطاب نبا موينا يدي سمرزون قطع النبي والسبا نبا قام بيوهن حاكم عادر ومقولين بيزي وموين كان يهن نورو چوات با الله بانو قاندو بلي أزامان يسيبو رونجي تو كنا كفا مجسيبو چنو أبلي أزامان يباتان دي كي موين كو ميكو جزاكو كتامبلاني مبيرا جوبا ديمو نغولابا چنو حرام ناو چكو زيزاكو Olaba okwambala obubi omukyala bw'olaba ng'ogyeka kayo ntambula mu kkubo ofaanana bubi mu Ramadhan. Wahakadha ba'da Ramadhan nabwe ekyo kifaanagana. Bw'olaba ng'okulya emmaali ya muno kiri haramu Ramadhan hatta ne ba'da Ramadhan bwe ekyo kifaanagana. Abantu bangi bawangala mu nsi muno wallahi nga olina omusaayi gw'abantu mu ngalo. Buli asamanyi atta omuntu. Ng'oli atta omuntu yahe. Ku yawma alqiyama omuntu yatta omuntu omakisala mayatu nzana gamba nti omuntu gwe batta ono gwe batta maktul sayajilis fi majlisin mukhifan jiddan agera tula mu kifaananyi ekitiisa ennyo agera tula nga murtabitun birjilai ng'emigulu gyagisazeeko atudde bwati gye batera okugamba nti atudde kisiraamu wa ra'suhu wa khalfahu ng'omutwe gwe guliwa nga talina mutwe zino dawjain gino emisuwa gino ebiri nga gifuuwa omusaayi yauma alqiyama thumma yamuru amamahu allahi katala eyamutta amuyite maaso agenda ali kumubala agenda kuleekaana agambe ya rabbi ayi allah wange haha rajulu katalani omusajja oyo yanzita lima kataltani lwaki wanzita lwaki wandese eduniya lwaki wandese abaana bange abantu bangi balisa abaana bawenga bato ala ainas nguli alaba gwovawo alhamdulillah obulamu butambula bulungi bamuwaddeyo akaddekamu inshallah tujja kumumaliriza nkubuulira abantu bagendekakyama alekaane bagamba hadi agenda kulekaana nanyini ono gwe batta agambe ya rabbi ai allah wange omusajja oyo yanzita ain tadhab lima kataltani naye abantu balina emisaayi mu ngalo emisaayi gy'abantu tebafaayo anoonya ne gwatta mulala abakyala bangi balina emisaayi gy'ababbaabwe mu ngalo abaana bangi ab'obuwala basa abaana baabwe thulum baine bane ekintu ky'okutta omuntu ate ekyo kyagenda wala olaba makisalama yagamba nti omuntu atta omuntu silisira bagenda kuba olujegereje lwava eri mujja kujja bwe muti kasante kakettaala mumanya taliiyo kasante kakettaala mumanya agenze wano abo bonna bonna bagenda kubeera mu lujegere nga bakutte omutwe gw'omuntu ogwo gwe batta obujulizi obuyina bagamba nti bajasitula omutwe gw'omuntu omutwe gweyo gwe batta ng'omutwe gweyo gwe batta yaktul guvaamu omusaayi gutonya guti jamaatul khayr abantu balyazaamanyiza abantu naye baddu ba allah abooluganda saba allah subhana taala attaase obulyazaamanya ati allah subhana taala tumusaba attaase obunanfuusi bwe buvaako obulyazaamanya kubanga oli alaba nga alina kufuna sente kufa kwa munne
سبع الله سبحانه وتعالى قسني بتوليد ثم سبع الله سبحانه وتعالى اللهم إنا نسألك يا رب أمين بمنك وكرمك وجهدك وبركاتك وقدرتك ورحمتك كما جمعنا في هذه البقعة المباركة في هذه الشهر المبارك في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في دار كرامته الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء وأنت ولي ذلك وقادر عليه. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.